Richard Kyabago Kalyamaggwa n'omukiise wa Kyamuliibwa Town Council Hamida Bukirwa balayisiddwa akulira abalamuzi abate Masaka Samuel Munoba n'abasibirira entanda. Kyabago Richard Kalyamaggwa, swear in the name of the Almighty God that I shall faithfully exercise the functions of the chairperson of Kalungu District. Munna kubeeranga muvunaanyizibwako n'abantu bali bonna abalonzi. Olutuula lukubiriziddwa Speaker Abdubale Mayanja ng'akulira abakozi Fida Nabirye yakwasiza Kyabago ebintu ebimuwa obuyinza okulembera disitulikiti y'e Kalungu. Omukolo gwetabiddwako RDC Haji Lubega Kadunabbe ne ssentebe wa NRM Haji Twaha Kiganda abalaze essanyu lwa NRM okuddamu okweddiza entebe era ne basaba wabeewo okutabagana mu bannakalongo. Bingi byogeddwa, bangi bavumaganye naye, twesonyiwe buli kimu ekibaddewo olw'obulungi lwa disitulikiti yaffe. Okulayira oluwete, Kyabago agenze n'abagenyi be ku kisaawe ky'ekigasa ekyamuliibwa gyatuukidde Mizira ng'eno beegattiddwako ne minisita w'ebyobuvubi n'obulunzi Vincent Bamulanga Kisempijja. Minisita Sempijja n'omubaka Aisha Sekindi bagumiza nti tebagenda kutiirira kibiina kyabwe ekya NRM. Mwebale kwagala NRM, mwebale kwagala NRM. Ngeri gye mutugaya tibugikwateko. Kakati awo nze sirina kyengamba musajja wa Katonda. Tebuntuma kyenkola ki? Ne ssentebe wa disitulikiti y'ekyotera Omujja Patrick Kintu Kisekulo alayiziddwa ku kitebe kya disitulikiti eno e Kasali. Kisekulo ne bakansala be balayiziddwa akulira abalamuzi abate Masaka era oluvannyuma lw'okulayira abadde akolanga ssentebe w'ekiseera Charles Lubega Siriddamo amukwasiza ebisumuluzo n'ebintu ebirala ebya ofiisi. Omukolo gwetabiddwako ne minisita wa microfinance Haruna Kasolo, omubaka omulondo wa Kyotera Robina Ssentongo n'abalala. Kisekulo atangaazizza ku ebyo byagenda okusookerako. Era neebaza okuba nti akkiriza okunkwasa ebisumuluzo n'obuyinza n'ebikola byonna mu local government ya Kyotera District. Musabye tukolere abantu baffe, tetuli wano lwa ntalo. Nsaba abakozi ba gavumenti tukwatagane tukolere abantu. Senabuli abagalaina ne muli wa John Bosco ebakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.